Okusinziira ku note gye balabyeko bambega bange bantegeezezza nti Museveni a planning o counter-attacking information ya Jakana Naduli n'okutta abakulembeze ba MP ab'ekibiina kya National Unity Platform okuli muganda waffe Hon Segirinya Sewanyana wepo ne honorable imunne gobe ne mukomera Sewanyana ayogala batakuba note efulumu engeriko as soon as possible naye mu kino okuta abantu bano bagala kikozesa ngo kudivertinga abantu naye embeera ya embeera okusingira ddala ya honorable Segirinya Sewanyana teomya digobe era ntegeeza mwenna n'abakulembeze ba National Platform family yo Segirinya Sewanyana nti singa mu Katonda amuwanda keddusi ne bamufulumya ng'empapula zino ezisomyeddeko drone zange ziri Segirinya Sewanyana yeetaaga okufuna obujjanjabi obw'amaanyi ng'afulumizidde eggwanga kubanga okusinzira ku time bomb gye bamuteekamu ayinza obutawangala yo mwaka mulala mu nsino nga part of direct diversion nkiddamu mwenna aba famili yo Segirinya Sewanyana singa katonda muwanda keddusu okusinzira ku information gyefunye tibagenda bata either this week or next week mpozi nga babisazizza mu okusinzira ku information gye mapungu wadde kati mufulumye Segirinya Sewanyana ng'obudde bukyali kubanga ali ku time bomb kusinzira ku kibamuteekamu ayinza otulika essaawa yonna n'abaluka nga bomu ngeri omugenzi Jakana bw'atavudde mbuli allergy yamujjuludde so no bategeezezza nti bano baagala kukozesa ekintu kino wepona okuwuliriza nga abantu bano balemefiira mikono gyabage nti abantu bano bafiira mu ki mu kkomera naye nga okusinzira kintu essira nteeka ku muntu ono mukulu Segirinya Sewanyana oli omwami nze dde wano bagambirawo I don't trust him. Although nzija mwogera but I don't trust Sewanyana and I didn't trust him from day one and I will speak right now I don't trust him era mukukwatibwa kwange mukukwatibwa kwe nabagambira ude one ntinze oyo sidiringa naye kubanga manyi kikyakola era okukwatibwa kwa Segirinya Sewanyana ono yalinga nyongereza kwoli amubeerewo nga mupokolo mugambo n'okumukuma kumasobola okubanga akola byayina okukola nkiddamu nze bige byange sibiri ate nja byogera mpaka samu trusting ngira bwe nava ku bamiba pale metabanu pa basingo bunji ndi nabavaako nono samu trusting a day one okwata Segirinya ono yali top up banyongeza okubeza yoli kubanga manyi ka group koli ka kolera so motegedde bulunji nyo nenga bategeezza diversion zone ezijjo mulimo okuta Segirinya obale bagenda okukola ebisingo obunji mu diversions mujja kitegeera wana mu diversions endala please ngenda basa bangafuka midde temuwa mvuka go bayitalili puzzle platform yona don't share his message kebere video ye omuntu ali mukola omulimu guno amuitabala mbaruga hali aita mbayimbi okutandika provoking Robert Kyagulanyi Ssentamu ngabogere boze bitagatta lwaki tatutuno lwaki tatuko temuchikola and the other news please muhozi project etambula egaba sent one of the bloggers above Robert Kyagulanyi Ssentamu ngabakambalo okulu na bachusulimi please don't accept any apology from the lost sheep. Temukiriza apology yonna. Bano baagala kutandika kuddamu kuddeno. Befure nti betonze. Baddemu batandika okuvuma Muhoozi ne Museveni. Baddemu batege ku bandi wagoni. ENCB zireza Muhoozi project. Bachimanti katifaya kweri wali sente katimba saba. Omuntu eyanyampa aba yanyampa tasobola kudda. Temugezaako kukiriza any apology from any blogger eyavuma Robert Kyagulanyi Ssentamu nga takava mu kulonda. Banoonya platform kuba nti ate baddamu okuvuma bali babayite baddemu babawesere kuba sente gye ziri baziraba. Kyo nkiddamu don't accept any apology from any blogger. Nti agiyetondedde Robert Kyagulanyi Ssentamu no. Temukiriza. Buli muntu yalaga kisayisayidi gyali buli omu asigale ku sayidi ye. Temukiriza. Bamu ku bantu bagenda otandika okukola diversions n'okubala ozisa nti yakyuse naye nga omusota gusigala musota embwa ebeera mbwa ne bw'ogisanga e landa nimbwa ne bw'ogisanga e New York mbwa ne bw'ogisanga e Japan esigala mbwa zaawuka mabala kati temukkiriza bintu bina forofoto oyo so omuvubuka gwe bayita Lady Puzzle n'abantu abajja ku lubalu lwa Kyagulanyi please tembowa budde ekirala ekisembayo njala mutunuulire nnyo abeeyita ba propagandalist ba NRM ku social media sometimes ebiseera mbe contradictinga ajja n'avuma omuntu
omuntu oyo bwatuuka ke ekintu ng'abadde amazumuvuma aba tayagala kintu kino kimutambulireko in future bakimubuuze lwaki kyaliwo nga wakyogera mwino omuvuka gwomula gwesaala kwogera mannya ge azze avuma ng'ajerega abantu omuntu oyo gwaba ajereze bw'afuna ekizibu oba gwaba supportings did after ng'akyusa statement bwe bakwata si papa yali asupporting ajyo si papa sipapa nga ina cases nyingi omuvuka n'akyusa olulimi era ne yewakana n'agenda ne baluwa n'akola affidavit Bwama zo kutajakana na duli. Mvu uko ya vuma jakana na duli. Na mvu mbigo vini na mga anti. I wish singa ba muta. Susiga shumba mvu uko ina propaganda wa NRM. Bwama zo kutajakana na duli. Kumachaa koze live. Najanga akawa maziga. Oru achusa statement. Baba chusa uongo. Kumanga tayagale chintu chino chimu. Kwa atile chiriki ya soko kora. Na chumu taliko bege endeleza. Kati omwami yoli atazara. Elanga nakali ya kukoteka imoka. Nemu mwote na umosela tasobola gugulia. Nga yo mulimu gugwa kufuma ruba chakula nisetama kufa kumane pa kufraide. Nwa ba koze chironji. Bambi te mwene nya. Ya vesuli ni nga ina kavira kari mwanda weyemu. Ne koini evi tano. Ne wasula hamu ya mpangi lisiza. Tazina mwana, taina mukazi, taina selizi pangi sanju, taina chagina, taina future. Katyo yo mulimu gwe. Nebo ya dena sube wagena muwa sete vazi muwa. Kasibamu na gama sibu nechigwa. Banja ni negweli ya ya gana. Dreamu neko mao. Kati omuntu ataina chafirwa. Chalumiruwa nga mwuru chagas. Yonu se from mother to private. Ogwe mulimu gwe. Walua watu omuta ina concentrating. Kunga bo. Baba teka wanga gwe mungu baino kora. So don't give time to those people. Let them there be there. Kwanga. Gwe mulimu gwe wawo kufuma mwuru chagas. Wanyi sena kuwa gwe mwuru. Singa talibu. Singa talibu mwuma. So ndo za mwuchi tegede mwuru unji nyo. Saga. Mbadre singi damatu kwa nubategede mwuru unji nyo. Kwanga nze. Evyange mbikora straight. Se kweka. All along wale ba nonya kutoneze suwa bantu bataina makuru utalo. To inao de ploti ya futi chikumi kwa habili, oba futi ya satu kwa satu. Tumai wapangisa nyumba, togulanga ko pampa, togulanga kwa tosa sura kwa school fees wa dechi. Sina budde wo, kumanga kutoina mulama mwunsi.